Mbaniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tupreparinga daddies nga tukozesa obuwunga bwa kasooli, tukole ziri baked ne ziri fried. Balage difference eri wakati y'ezo ensiike n'ezo z'oba obekinze. Zino daddies osobola okubeera ng'ozikola n'ozitereka okumala emyezi 3 ku 6 kasita oba nga ozikuumye bulungi mu konteyina eri tight bulungi, oba n'obeera ng'ozitadde mu kaveera n'ozisiiringa. So byebino bye tugenda okubeera nga tukozesa. Tuyinamu baking powder, omunnyo, entangawuuzi, budalasiini, amagi, enniimu, sukaali, amata, obuwunga bwa kasooli n'eŋŋano. So obuwunga bwa kasooli kye bukola muno kubeera nti bugenda kumakinga daddies zino okubeera so crunchy. Tutandike nga tumixinga dry ingredients. Tugenda muno kubeera nga tugattamu eŋŋano, ebipimo byonna nabibawandiikidde awo waggulu. Eŋŋano then oluvannyuma obeera ng'ogattamu obuwunga bwa kasooli, ogattemu spices ze weetaaga, then obeere ng'ogattamu ne sukaali otabule. Spices okozesa ezo z'oyagala okubeera ng'otestinga mu bundaazi, nti osobola okubeera ng'okozesa oba tea masala, osobola okubeera ng'okozesa herbs ez'enjawulo. Zonna linki ya spices nja kubeera nga ngibalekera, osalewo gwe spice ki gye wandyagadde okubeera ng'otestinga mu bundaazi. Kyekino ekikopo kye nakozesezza mu kubeera nga mpima eŋŋano n'obuwunga bwa kasooli. Obuwunga bwa kasooli napimye haafu y'ekikopo kuba tewandyagadde kubeera nga omuntu atuuka okulya daddies abeere ng'abuwulira, so bubeera butonotono ku ŋŋano. Oluvannyuma nga maze okubeera nga ntabula dry ingredients ne zibeera nga zeetabudde bulungi, beera ng'ogattamu lemon zest. Lemon zest eno nayo ewunyisa bulungi, ereetamu akawoowo akalungi. Oba osobola okubeera ng'okozesa eya orange oba tokozesezza lemon. So beera nga naye oteekamu obungi bwa zino spices kisinziira ku ki ky'oyagala. Oba oyagala yabeere so flavorful nga buli kimu kyonna okiwulira, yongeramu okusinziira ku tastes zo ne preference. Then oluvannyuma ng'omaze okubeera ng'otabulamu, beera nga otandika okubeera ng'ogattamu blue band ono oba prestige. Oba tokozesezza blue band oba prestige, osobola okubeera ng'okozesa butto. Kikulu nnyo nti singa ky'okozesa ono osobola okubeera ng'omumeltinga n'oluvannyuma n'omukozesa ng'ali mu liquid, oba osobola okubeera ng'omukozesa nga bw'oti bwe namukozesezza, making sure nti by'okozesa byonna biri at room temperature. Temuliimu kinnyogoga, temuliimu kyokya nnyo. Naye ate era w'oba toyina blue band osobola okubeera ng'okozesa butto n'osooka n'omuhiitingako, oluvannyuma n'olyoka ng'omukozesa n'abeera ng'ayokya nga bwe nakola mu vidiyo yange eya daddies eyasooka. Tabula eŋŋano eno nga bw'ogirabinga mu ngalo nga bwe muti bwe mulaba bwe nkola, omakinge sure nti nno eŋŋano yonna yeetabudde bulungi ne blue band oyo. Nakozesezza bawero ey'okubiri lwa nsonga esooka yabadde nfunda, so kwe kusalawo okubeera nga mutransferringa mu bawero ey'okubiri, nsobole okubeera nga bwonna mbumixinga bulungi ne blue band ono bubeere nga bwemikisinze bulungi nnyo nga bulinganga obwebementudde. Kino kijja kubeera nga kikusobozesa okubeera nti nno daddies zino ng'otuuse okubeera ng'ozikanda zivaayo bulungi nga ziri flavorful ate nga ziri crunchy. Okukozesa ingredients eza liquid nga ziri warm kye kimu ekibeera nga kikuyamba okubeera nti ofuna daddies eziri soft. Nti singa obadde ogenda kukozesa mata, making sure nti amata gali warm, oba oba oli wakozesa amazzi nago making sure nti gali warm. Osobola okubeera nga ne butter ono omuhiitinga n'omumeltinga, oluvannyuma n'omukozesa ng'ali warm, oba n'oba ng'okozesa butto ng'ali warm nga mu vidiyo yange eyasooka eya daddies gye nakola. So oluvannyuma beera ng'ogattamu amagi, ogende maaso okubeera ng'otabula. Amagi gano gayamba okubeera nti daddies zino zizimba n'okubeera nti era gazimakinga okubeera nga ziwooma. So beera ng'otabula bulungi nnyo. Oguba gwe mulundi gwe gusoose ku channel yange nkwaniriza, teweerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Teweerabira kubeera ng'onyiga kade kubeera ng'otaninga on notifications obeere notified bwe mba nga postinze vidiyo empya. Buli w'onyiga kade beera ng'ogenda maaso onyige ku all notifications. Oluvannyuma beera ng'otandika okugattamu amata. Bw'oba tukozesezza amata osobola okubeera ng'okozesa amazzi nga gali warm, oba osobola okubeera ng'okozesa milk powder, then oluvannyuma n'obeera ng'okozesa amazzi. Amata nago gayamba kubeera nga gongerako okubeera nga gamakinga daddies zino okubeera tasty, flavorful, delicious. So
obeera ng'ogakozesa. Oluvannyuma tandika okubeera nga okanda. Obuwunga buli eri obwa kasooli kye buyamba kubeera nga bumeekinga daddies zino okubeera nga zimementuka nga ziri crunchy bulungi nnyo. Bwe weesanga ng'eŋŋano yo eri dry osobola okubeera ng'oyongeramuko ku mazzi oba n'obeera nga ogattamu amata n'oweeyongera okubeera ng'okanda paka ng'eri soft bulungi nnyo kuba tugyetaaga eri soft. Neweeba nga ddooyo eriwo eti okusinziira ku bipimo by'oba wakozesezza oba nga wabisobezzaamu katono, osobola okubeera ng'era ogattamuko eŋŋano entonotono mu jjiiko z'eŋŋano entonotono nga bw'ogenda okanda paka ng'otuuse okulaba nti ddyo tekyakkwatira ku ngalo. Kye kimu ekikulaga nti nno eŋŋano eri mu gettinga ready kasita eba nga tekyakkwata ku ngalo bulungi nnyo ate ng'esitiikinga bulungi nnyo. So making sure nti ogikanda nnyo bulungi ku surface osobole okubeera ng'osobozesa ziri ingredients zonna okubeera nga zeetabula. Osobola okubeera ng'era ogipankinga okwongera okubeera nti ebeera soft, oluvannyuma beera ng'otesitingako ku ddo eno omanye daddies batya we zigenda okubeera nga zitesitinga oba final results we zigenda okuba. Oluvannyuma gibikkeko okumala eddakiika 2 ku 3 ewummulemu, sikalia reactinge, buli kimu kyonna kyemikisinge bulungi mu spices. Oluvannyuma w'ogiggyayo beera ng'otandikira okuddamu okubeera ng'ogikandamu, then gyawuzeemu otandike okubeera nga oroolinga. Nakola vidiyo yange eya daddies eyasooka era nga yekyasinze okubeera ng'erabibwa ku channel yange, naye era still mu eyo vidiyo mulimu abaali baŋŋamba mu comments nti like daddies tezivaayo kubeera nga ziri so crunchy nga bwe bazeetaaga. So kwe kusalawo okubeera nga mbakolera eno vidiyo nti maize flour ono gwe twakozesezza ekimu okubeera nti omukozesa ayamba oba okwongera okubeera nti azimakinga so crunchy. So beera nga otandika okubeera ng'oroolinga ddo eno, togimakinga so thin kuba tewandiyagadde kubeera nga bu daddies bukaluba. So ebimu ku bireetera daddies okubeera nga zikaluba kwe kubeera nti kaddo kaabadde katono n'okubeera ng'osala bu pieces obutono ennyo n'okubeera nti oziruyisa nnyo mu muliro. So making sure nti nno ddo eno w'oba ogiroolinga ogirekakokko ennyama, then ne w'oba osala pieces entonotono making sure nti tosala tutono nnyo, then oluvannyuma beera ng'oteekako butto akyamuke. Wamaliza okubeera ng'akyamuse bulungi kw'omanyiza nti akyamuse oteekamu engeri y'omulawo, kasita olaba bu bubbles nga bufoominga ku mulawo omanya nti akyamuse, then oluvannyuma tandika okubeera nga oteekamu daddies obeere nga ozisiika ku muliro oguli medium. Temwerabira kubeera nga munyiga kade kubeera nga mutaninga on notifications zammwe mubeere notified bwe mba nga postinze vidiyo empya. Beera ng'obuseparatinga mpola mpola tobutabulamu because oyinza okkakkana bwonna ate obugoyaagoyezza. So just ofuna akantu katonotono kubeera ng'obuseparatinga buleme kubeera nga buvaayo bwekutte. Busiike paka nga butaaninze golden. Then ez'okubeekinga tandika okubeera nga nazo oheatinga oven at 180, then oluvannyuma lininga parchment paper otandika okubeera nga nazo ogenda ozispacinga katono katono osobole okubeera nga ozibeekinga. Eddakiika 10 ku 15 eziri baked ziba zivaamu. Then zino ezetusiika making sure nti zonna zitaaninze brown, genda ng'ozikyusakyusaako mpola mpola zibeere nga zibrowninga paka obeere ng'oziggyamu bwe ziba nga ziri ready. Tugenda kubeera nga zino tuzibeekinga paka nga kungulu kwonna zitandise okubeera nga ezitaaninga brown. Zino eziri fried oluvannyuma nga zimaze okubeera nga zonna ziri brown bulungi, beera ng'ozidraininga on a kitchen towel obeere nga ozireka zibeere nga ziwola before nga tonaba kubeera ng'oziteeka mu bukonteyina oba nga tonaba kubeera ng'ozisiiringa mu buveera. Daddies zino osobola okubeera ng'ogikola ne banga bizinensi ng'ozitunda, n'obeera ng'ozipaakinga mu buveera obutonotono oba n'obeera nga oziteeka mu butins obw'enjawulo n'ozitunda prices ez'enjawulo. So obeera ng'ogenda mu maaso repeating process paka nga daddies zonna omaze ozisiika. Eziri baked musobola okubeera ng'oziraba right now zibeera ziri done. Osobola okulaba nti ku edges ziringa ng'ezigenze zibrowninga ne wansi yennyini zigenze zibrowninga. At this rate ziba ziri ready, toziteekayo kubeera nga kuno kwonna kutaaninga black. Oluvannyuma nga zimaze okubeera nga ziwola mbeera nga nzitereka mu bukonteyina ne nzitereka ne tubeera nga tuzirya ewaka okumala ebbanga.
Ekisooka ekirungi ekiri ku daddies zino eziri baked nti zibeera ziri soft bulungi nnyo, tezibeera nga zino eziri fried nti eziri fried zibeeramu kooko akagumu ekitali ku zino eziri soft. Ebimu ku bintu ebikalu bya daddies kwe kubeera nti oziteeka mu buto ne zimalamu akadde kangi n'okubeera nti ziyitibwamu empewo n'ebirala ebyo bye nasoose okubeera nga mbagamba. Then ekirala ekiri ku baked nti ziri so flavorful, olya n'owulira lemon zest gwe wataddemu, n'olya n'owulira entangawuzi gye wataddemu, zonna spices oba wakozesezza. Naye ate zino eziri fried nti zo buli w'oziteeka mu butto muno empooma yaazo oba bintu by'oba wakozesezza byonna bikyuka, so n'obeera nga tosobola kutesitinga buli kimu kyonna nga bwe wakitaddemu. Era okuva we natandika okubeera nga bakinga daddies, zino ze preferringa ku ezo eziri fried. This is a good recipe ate engeri emu y'okubeera nga weewala butto. Oluvannyuma osobola okubeera ng'ozitereka bwenti mu bukonteyina nga bwe mulaba bwe nzitereka, n'obeera ng'ozenjoyinga nga evening snack. Thanks for watching. Until next time.